Museveni okutongoza enkola eno eya parish development model esente zitandike okuyika ku mazimu g'abantu Bwabadde atongoza enteekateeka eno, omubaka wa Pulezidenti e Bukomansimbi, John Francis Kagayi, ng'ono akiikidde Minisita w'ensonga za Pulezidenti, Milly Babalanda, asaba abali mu mitambo gy'enteekateeka eno obutagitabikirizaamu byabufuzi kuba ekigendererwa kyayo kya kuyamba bannayuganda bonna okweggya mu bwavu. Kagayi ayongeddeko nti mu nteekateeka eno, Pulezidenti Museveni essira yalitadde ku maka n'ekigendererwa eky'omwami okukolerera awamu n'omukyala okusobola okwegobako n'awokerawo obwavu. Ono era agamba nti abantu bangi abalina okuganyulwa mu nteekateeka eno naddala balina obulimu obutono. Tezirina kkala ya byabufuzi, tezirina ddiini, tezisoma ddiini yonna, wabula ssente zijjidde mwenna abantu. Omuntu oli wa kibiina ki, oli wa ddiini ki, Pulezidenti agamba abantu abalinamu naye kimuyamba okutambula nabo obulungi. Lwaki Pulezidenti atunuulira maka basebo ne bannyabo? Atunuulira amaka kubanga omwami bw'anaafuna akasente okugeza afunye miliyoni emu n'ategeeza omukyala bajja kusobola okutuula awamu okupulaninga bakozese akasente ako nabo babeeko we basenfu. Omukunzi w'ekibiina kya NRM Joseph Sewava asabye bannabukomansimbi okweyambisa embeera y'emirembe egibukadde mu ggwanga Pulezidenti Museveni gye yateekawo okulaba nga balwanyisa obwavu. Gwebeera n'essente zo oba zijja mu busezi oba okola busawo Buganda oba okola ki, gweba n'essente but peaceful, be peaceful. Ye amyuka ssentebe wa disitulikiti y'e Bukomansimbi Mubaraka Ssebuufu annyonnyodde nti kati essuubi libali mu nteekateeka eno kuba abantu bangi babadde babateeka ku nninga nga babasaba endokwa, obubizzi ne kalonda omulala kyokka kati parish modal yegenda okumalawo obuzibu buno. Bangi mubadde muteeka minisita wange wa production ku bunkenke, disitulikiti zaagabanga endokwa z'emmwanyi, disitulikiti zaatugabiranga embizzi, baatugabiranga ente, baatugabiranga amalagala, baatugabiranga endokwa z'ebitooke, mwenga temubigaba. Y'enteekateeka eno eya PTM. Gavumenti abakulembeze bagenda kubawa ssente mutandike okwegulira ebintu ebyo. Mwe bennyini mugenda kutuula era nga babadde babasomesa misomo nti twetaaga ki ng'ekitundu, tetwetaaga bukoko bwa kulunda nga mumwegulira ku ssente gavumenti z'ebaleetedde olunaku olwaleero. Omukwanaganya w'enteekateeka eno e Bukomansimbi George William Ssekanwagi alaze ebirina okuterezebwa mu nteekateeka eno okuli okuba enteekateeka ezimu abantu ze baagala okutandikawo akadde tekamala, enkyukakyuka mu mbeera y'obudde ko n'abaami b'emiruka obutaba na ntambula nga n'abamu amasimu ge bakolerako beeyazika meeyazike. Batugamba nti buli muntu afuna akakadde kamu anamaza n'essente. Tuzuula nti enterprises ezimu zikola akakadde akamu tekakolesi. Nekyo gavumenti yantuusa ekikoleki ekirowoozeeko nti singa oli enterprise gyagala okukola esinzaamu ssente yandibatakkirizibwa okukola ki, okwegulira ssente. Embeera y'ensi mugiraba bw'ekyukakyuka bw'ekyukakyuka ne byonna ebitukola bikola ki, bikyukakyuka. Nakyo kisoomooza. Ekirala, ab'emiruka baffe n'abantu abakulu mu mulimu gwa PTM tebayambiddwako nnyo entambula. Abamu bwaba bakozesa kompyuta simu bazeyazika ku miriraano, endala nkadde, kale nga nabo bafuna obuzibu nti tebatuukiriza mu budde. Abaganyuddwa mu nteekateeka eno basiimye bya nsuso gavumenti ne beeyama okukozesa ensimbi zino okwegobako obwavu. Nfunye nneebaza nnyo bakiiku baffe bonna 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 ababadde batutambuza obulungi okuteekateeka obulungi, beebale nnyo, beebalire ddala. Bajjawo era tebazadde ne gavumenti yaffe okututtukira naffe n'ekufaako ngaffe abantu bawansi. Nasaba emiliyoni ya ssente era ngifunye. Meseji kweri ku Steve Steyer. Noweli ni kulabako, Dauta TV amasukkulumu.